wewao okulota ng'oli mu ttooyi naye nga ttooyi za njawulo nga n'emiryango gya njawulo nga mulimu omukyala omukyala nga aggyemu olubuto ekirooto ky'ono omukyala nga bwe kibadde kyeki oba okuloota Rebeka Kadaga mu kirooto ng'omulose buloosi n'agamba nti mbadde nakulinda dda ng'alina emmere mu kabaketi alina omuceere gwa piraawo kyeki kakati nnyabo muzzukulu wa Namugera Kakeete Bbaale eyeddira omutima omuyanja kankuddemu obubakabwo buno ogambye nti waloose ng'oli mu ttooyi za njawulo miryango gya njawulo mulimu omukyala omukyala n'omugamba omukyala gw'oggyemu olubuto omukyala n'akugamba nedda naye ng'ate yabadde alugyemu n'ogamba wabaddewo nti bwe ndi muzaalisa aleete mukebera omukyala n'agaana kati awugambye n'ovaawo n'osanga Rebeka Kadaga mu kirooto ng'alina emmere y'amatooke mu baketi n'agaana nakulinze dda ng'alina n'omuceere gulimu ndoza gwa piraawo gulimu n'obumonde bikinyama gwa piraawo ekirooto kyo kino sikyerabidde nno kale nja kubijjukira nga nkuddamu kakati nnyabo kankwanukula obubakabwo buno okulota ng'oli mu ttooyi za njawulo z'ensonga ezituddemu amatabi amangi ttooyi ez'enjawulo ttooyi nabagamba ttooyi oba olota nsonga za Kabaka ttooyi twaginnyonnyola emabega eri mugende nga mugobera ODA ezo okitegedde mugobere ODA ezo singa n'ekirooto kya ttooyi kino temukyakiwuuza kuba odiyo mpitirivu ezoogera ku ttooyi n'ebizikwatako lwaki ttooyi nyumba ya Kabaka lwaki Kabaka agikulaga lwaki ogirota nga Kabaka akubanja odiyo mpitirivu okitegedde ate abantu abasinga kuno abakadde abawuliriza omu ku bubaka buno abapya bwe babeera babuuzizza kati ng'oli yabadde abuuza ku mabala lwakuba nti abakadde tebafaayo nnyo ku bikula odiyo z'abantu bano singa owuliriza odiyo y'omuntu ono n'omugamba nti wulira obubaka buno kati ebitundu bya ttooyi bye tubinnyonnyodde odiyo nza ziringa nga 20 mu angles ez'enjawulo okitegedde era kati kuno kuliko abantu abatakyayinza kubuuza kintu kikwatagana na ttooyi obulongo obubeeramu ebinyenya enkula ebibeeramu envunyu ezibeeramu enswere ezibeeramu enzikiza ebeeramu ensonda ennya lwaki ttooyi yateekebwangako enkoma lwaki ttooyi eriko akayumba lwaki ttooyi eyitibwa ddwaliro lwaki ttooyi etekebwako sirabu oba enkoma lwaki ttooyi ebaka akayumba lwaki ttooyi ogiroota era lwaki Kabaka agyesigamako nnyo ttooyi etegeeza ki erina makulu ki erina bikusike ki ebirungi byeyina biki ebibi byeyina biki ttooyi tuginnyonnyodde nnyo singa abakadde batuyamba nnyo ku nsonga nga zino omupya ng'ono ng'abuzze ekibuuzo ekikwatagana ku ttooyi omukadde n'amuwa odiyo n'amugaa awuliriza odiyo eyo oleke kuddamu kubuuza kibuuzo ekyo okitegedde kakati oloose nga oli mu ttooyi ez'enjawulo nga n'emiryango gya njawulo nga mulimu omukazi yaggyemu olubuto omukazi n'omugamba oggyemu olubuto omukazi neyeegaana n'omugamba ndi mukakafu bwoba wakana tukebera omukazi n'agaana mukebera kati akokukakatundutundu njja kukakunnyonnyola bwe nti ttooyi nsonga za Kabaka ekyo n'enkivaako Kabaka akubanja okuttaanya ensonga ze ttooyi ez'enjawulo nti Kabaka yakulembeddemu emisambwa gyonna mu lubaale wammwe tosobola kufuna bya Mukasa tosobola kufuna bya Kiwanuka tosobola kufuna bya Ddungu tosobola kufuna bya Mayembe tosobola kufuna bya ani buli musambwa gwonna kati Kabaka buli musambwa gwonna aba agutaddeko sita oba maaka aga nti olimala kummanya okufuna obuyinza bw'ono kati ze ttooyi ez'enjawulo kwekutambuza ensonga ez'enjawulo ensonga ezo teziggwera bbanga ttono ze ttooyi ez'enjawulo kiringa oli wanaalota nga yeetooloola ttooyi oba oli wanaalota nga yeetooloola ku ssomero ng'azannya yeetooloola wanga yeetooloola ekisaawe okwetooloola kitegeeza nti olikola omwetooloolo mu nsonga ezo tolimala gazivaamu ziri kutwalira ebbanga ddene kwe kulota nga weetooloola ekintu oba nga weetooloola entebe oba nga weetooloola ekisaawe oba ku ssomero oba nga weetooloola ttooyi ensonga ezo obeera olizikoleramu omwetooloolo z'ensonga omuntu zeebakira ebbanga eddene ezitamala gaggwa kati okitegedde kati ttooyi ezo ez'enjawulo ttooyi amakulu gaazo bajja kusindikira ODA enkadde okitegedde ttooyi ensonga za Kabaka ziba zikubanjibwa okitegedde ate ng'ensonga za Kabaka ezo zituddemu ebyama n'ebikusike ze ttooyi kubanga ttooyi ebintu byebakiddawo bingi ttooyi ya bulabe ate ttooyi nnungi ate ttooyi ssomero ttooyi ddwaliro
okitegedde kubanga enkoma ziryo basiraabu ebintu byebakidde wansi ebyo byama ate ebyobulabe okitegedde okubikka kabaka kyeki kati oyo kabaka akubanja okumubikka n'okuttaanya ensonga ze kati muto oyo osanzemu omukyala nga yaggyemu olubuto kyeki oyo maama naalonga akubanja oyo maama nabinene kubanga toyi nyumba ya kabaka kati okusangamu omukyala aba maama nabinene ye mukyala we makaage okuggyamu olubuto ekyekyana kiba kifudde oyo mulongo kizza bwolotera mukyana ekifudde oba ebyana bino ebitategeera ebiyiika endusu ebyana ebiringa ngaebikulekule ebyana ebizaalibwa nga biyiika endusu amaaso getunuulidde ku nnyindo ebyana ebiyiika endusu ebitategeera ng'obwongo bwabyo bwesulise ebyana ebyo bwe bityo oba ebyana ebifudde oba nga bonoozaala ekyana ne kifa nga wakakizaalabwo oti oba nga bonoojjamu olubuto ebyana ebyo ebitegeerekeka n'ebitategeerekeka ebyo nanna byezingira wamu ne bivaamu omulongo kizza okitegedde kati mu nsonga z'ogwo mweso tooyi tambuza ensonga za kabaka maama ali munda manya maama nabinene olubuto olujjiddwamu manya omulongo kizza ez'ensonga za ntabaala ez'ensonga za butonzi ez'ensonga za lubereberye oli ku lutembe lwa jjajjawo olubereberye tambuza ensonga za kabaka kati ekyana ekyo ekifudde oba olubuto oluvuddemu omusawo bw'aba nga kuba omweso kyayite ekitambo ebyo nabirongo bya kabaka mu kitundutundu eky'obulongo bye tuyita omulongo kinene mulongo kitaka kya nnawansi kinene kyawanga kinene ttaka kinene batenda kinene nnyumba ebyana ebyo ebyofudde byonna bye byekuŋŋaanya wamu ne bikola ekibondo kizza ekibondo kizza kizzaaluma najja kuloosa ebibizzi ng'oloota embizzi nzirugavu ez'amabala ez'ebitanga n'oloota bafu abasezi nga bakugoba ekyo nakyona kyekibondo kya kabaka bulamu kabaka bulamu ng'akubanja ajja kukulaga ebintu byonna ebikwatagana ku nsonga ezo naye nga kabaka akugamba nti ntegeera nnoonya nve mu ddiba eriddugavu nyambale eddiba eryeru kwe kuloota omuntu oba ekintu nga kiri mu bbala eriddugavu n'eryeru oye mulongo kizza ebyo nabyona dipatimenti eyo yeeyo ya bulabe nkusike ya kyama kwabe mba nakunyonyodde ttooyi era wookakasiza nti ensonga za kabaka otambuza omusajja omukambwe nga w'omusobeza enkyakutta okitegedde sinayipa mpiso teyeesigamwa okitegedde afumita wansi ne waggulu atasala erudda n'erudda kabaka bw'atunula bw'ati emunye yeesobola okutunula mayiro 5 mu sekendizi 2 okitegedde oye kabaka sinayipa cu okitegedde oyo ebintu byonna byakulagiramu bya bulabe kiringa bw'onoogenda mu maka g'omusezi enkuba etonya n'agamba weggame wano n'ayogera n'ekisa wakuteera omukeeka n'ogwa mu kinnya kati ye kabaka tumutambuza ate tatweguya tumutambuliza ku bwerinde mutambuza omugguse kyokka ate bw'olemererwa ensonga ze okitegedde senkaaba kamunye gunju ng'akusomba era bw'oyogera ebyama bye era ekiddirira obwongo busobola okutambulamu oba okufa ebintu bifaanaganako bwe bityo kakati ekitundutundu ekyo ekya tooyi kale kankunyonyoleka katonotono ti tooyi nyumba waggulu ogiraba n'ogyesiimisa naye tooyi eriko siraabu bw'olingiza mukannya wansi toyina ky'olaba eri wansi nzikiza kyokka ate mu nzikiza eriyo ebiramu eriyo ensowera eriyo envunyu bye byama bya walumbe okitegedde walumbe abeera atambula naawe naye nga wooterebukiramu bw'oti ebyama bye biri wansi eri mu nzikiza waliyo envunyu enzikiza kizikiza tosobola kibeeramu naye ate bakulaga waliyo ebiramu ate era birya binywa okitegedde kati ye tooyi gy'oloota otambulira ku bwerinde obulamu bwammwe nga famire kati gwe ng'omulonde gwe baloosa tooyi eyo gikolerere otereze tooyi efuuke ennyumba ebyo wansi obireke kati olwaleero ekintu ky'oloota kitudde mu bulabe ne mu bulungi kirina ekibi n'ekirungi wansi nsonda nnya wansi kizikiza wansi eriyo abalamu ze nvunyu n'enswera okitegedde kakati bikka kabaka ekyo wansi okireke ekyo wansi okiveemu okibbulukukemu obbulukuke okitegedde bikka kabaka ye siraabu eno eri waggulu ba yetoyize enkoma nkoma zine ziri waggulu bikka kabaka okitegedde osigalire genanga amatwale ga kabaka nga ddwaliro buli lw'olwalamu ogenda bugenzi ng'omutwalira malwa ng'akusonyiwa buli lw'olwalamu ogenda bugenzi ng'okuba mavi mu nnyumba za kabaka nga muwogera naye nga kiri ekitundutundu omaze kikavalinga bikka kabaka bikka ennyanga bikka entaana bikka nsonda nnya zennyanga za walumbe
chechitundu nu mwakulagira toy agamba nti kugamba okumbi kaneto manyi bye kugamba okubika koto bimanyi bya bulabe kati za toy zoruta wansi kinya okitegedde kati bika kabaka osigale kulabanga nyumba yokka enyumba yokka rogena nofuka mina matwale ga kabako bano twala mwa marwa osaba bulamu osaba mirimu osaba kubira bulunjo osaba mirembe osaba bulamu na buwanga azitakulya na chakunywa so kire kitundu nu nga wakire kadde mabega yensonda nya yetoyi yebi kitegedde emizi evunyu ensoera bichibibira mutoyi wansi atenge evunyu ze zitufenke nyanga tumazo okufa kati lwa kulaga toyi abakulaga nti obudde bonna nsobola kutwala osobola kugwa ku accident omusota gusobola kuluma osobola kutakula ensundo nejjo omusayi nofa banji nya batakula ensundo na simanyi simanyi nakutula akasuwa bichi nafa bichi bintu byenjawulo obulambo obera matika buli budda akantu akatone nyoka kutta ne munaku bechikonde nofa knockout chegede nofa osobola kubira nomusajja nga mwega tano mufira mu kifuba bingi bobolo tazitoyezo uchitegede sigo wekane mu kikacha mu family uchitegede kati kati bomalo kula batoyi toyi besigalide kufuka just kugenda kuno na mbu yambi kubira toyi tuno na mbu yambi toyi dwali roveringe kiddukano chikuruma olubuto lasuzeri kugurumba notu kayo noli okwo pala pala zemizi uchitegede veringe olubuto lukuruma emboze batete cha jaba tunyumya ne banno emiziji kuruma rubuto bwe rukaba bwe rugurumba notuuka mutoyo otuuka owulula buwuluzi nika kitegedde mwakaza amwa mbali empale zengazi otuko owulula buwuluzi nika otuko juwulula buwuluzi urr ekisikati no kibikula pake no mugongo no lyokogira ogendo okuva mu kintu ekyo nga uno lubuto luto olukose chokango vudiryo joduka otuko bibi obikula bisikati abakaza ama bakulu ati bachayambala ampali ba miaka 3 miaka 2 mweta manyi omwala ine kisera wabiryanga yambala empala ataina watu kila nezimutama nadalanga yeyambisiza nyaba sadda tukisera nabiranga tachaina nsonyi nsonyi ngazimweddeko akazikaza abamu sadda bamu bikudde nnyo bichibichi kata chaina nsonyi tachatya kwatibwa bichi yesalirawo tachachira banga ngache kintu chansonyi kati watu kisera ngempale nazo wanika ngatacha yambala ampale rusiba be yambalia na bipale bya balenzi bwe batyo obasse uwo mandeke yatamula mukuboga mwe mumanyi abasamba de pale kati abo ngati bacha yambala ampale ave no lubuto lumulumanga ye no lubuto lasuze lumuzimbi na natuka kuba bisikati ku mugongo bonga bigwa ku mugongo oshitegedde kati ogendo okuvaawo nga unawunawuna noteewulukuse bwoti oshitegedde ng'oteewulukuse n'olwekyo lwaki muloota toyi toyi ddwaliro oyo ye kabaka ebyama ebyo odiyo zonna tuze tuziwa ezisomesa ku toyi lwaki omuntu aloota amatoyi lwaki omuntu aloota toyi bikka kabaka akufuukira eddwaliro bikka kabaka owona okuzunza nga lubaali manya ensonga za kabaka tambuza ensonga za kabaka afuuka eddwaliro lyo afuuka omusawo wo afuuka dokita wo kitegedde kabaka atudde mitundu bibiri atudde mu kitundu kya walumbe n'ekitundu kya bulamu ekitundu kya toyi lwaki muziro tawansi katundu ka walumbe ye wali envunyu ekizikiza enswera biki envunyu ze ziri abafu ze ziri ekintu ekimaze okufuuka ekibi ekibi ye bi jemizi omuntu bwafa afuuka ekyesittazo omuntu bwafa bwe mutamuziika musobola n'okudduka ku kyalo ekivundu kitegedde envunyu ziri abimaze kubijja ekituufu muba mubukaabira mukaabiro omuntu wamuba kitamu yafudde tata tuleseewo oba bbaawo omwami wange ebiki bikyo gindekeddeyo mu biki ng'okaaba niye okaaba ku ssaawa eyo singa babeera tebamuziyise oyinza okuddamu okubeera waali omuntu yenna bamaze okufuuka ekirala ekyesittazo ekiteetagana kulabwako omuntu kasitaafa muba mumukaabirawo omuddiira ako kajanja ako katinkola kuba nti yakafo kyamulaba ng'akyali wamu naye bamulekewo enkya n'okwosa enkya wiiki ayiike tuleba oddamu okubeera mu nju eyo okitegedde aba takyali muntu bino kyekyo kibiri kiba kigenda kuyiika ne mukaaba ebiki biki olinga agamba nti ne bwavunda osobola okubeerawo okitegedde kakati ako kandibadde ng'akajanja katinko yesi kituufu omukwano guli gubeerawo
omukwano gwe guba gukabya kitamwe mama wa mu mukwano guba gukabya okyamula bakawo mulamu efeso ogira babiki nga bwabaddafana na kituufu omukwano gukabya abantu omukwano gubaddewo omwana wo biravu disani obaddo tabiki omwana wo taata wo mulungi yakuwerera biki babo bulijja kubeerera wafudde kati awo mulaba ko mudiro kituufu oba osaanidde okukaaba ekyo si kibi si kyeŋŋamba kubanga omuntu alumwa naye ate singa omukaabirawo ng'olaga nti w'oligwa wendigwa tewandifudde naye bamulekewo ennaku nnya atandika okuvaamu ekikka mu kamwa otannayiika avaamu ekikka mu kamwa n'emabega atandise okuyisa emabega n'emmanju kuba omuntu bw'afa azimba oyigedde omuntu azimba kati mu kuzimba nga tannaba kuyiika ennyindo zireeta omumwa guleeta emabega ne waleeta okitegedde oyinza okuddamu n'okaabirawo toyinza kuddamu nakukaabirawo oyinza n'okusenguka kati awo ekivaamu ng'ayabika atandika okuyiika maama maama nnyabo maama nnyabo bulijjo atinkambo bawange bawange nzira biki biki talinva ku mutima biki biki ayabike twongere okukulaba bw'oliwo bw'osisiriza ku lubuto osisirizako nnyini boyfriend wange biki biki badde mwagala awo ne weesombayo ne namwandu omulala ayabike wayisewo wiiki alabike oddemu omukwatako weteesateesa kaka engalo akajanja mufaafudde otekako engalo akajanja okitegedde ayabike oddemu oleta akajanja omukwateko oyinza n'okusenguka ekivundu muntu omumanyi ati omumanyi ate okitegedde kale ze toyi ze bakulaga toyi z'oloota toyi kabaka mpiso teyeesigamwa kabaka akusekera wano niye tamanyiirwa tomanyiiranga ekintu kye bayita kabaka bulamu akusekera wano n'akuloosa naye bamwegendereza omusajja oyo waba akuloosa yaani wabulabe ki ayina birungi ki atambula naawe ng'omulaba ali simaati essuuti nzirugavu oba essaati waggulu njeru naye yaani tamanyiirwa teyeesigamwako tayina mukwano gwe nyanja temanyiirwa sebyama senkaaba atambula naye ku ttaka kwatambulira kwakutambuliza wansi eriyo namumira kati toyi zaakuloosa toyi toyi waggulu nnyumba wansi waliyo ki olaba kusitama ku toyi kyekiri wansi lingizaayo toyina kyojja kulaba naye ate mu kizikiza eriyo ebiramu nga bikulaga biramu era bissa eriyo envunyu abo balongo be bakyama abafenkenya ebiramu ne babifuula feeke balongo be nvunyu nswera bafenkenya ebiramu ne babifuula feeke abadde omulamu envunyu ofuuka mmere ye ekizikiza wansi ate wansi nsonda nnya kinnya kyekizikiza kwe kuloota ebinya ebirimu enzikiza kati gwalota tooyi ekijja ekyo bwomala okiteekako siraabu oba enkoma kakati nekijja kifuuka ki nejyefuuka toyi waggulu n'oteekako akayumba oyo ye kabaka ennyanga ezikubanjibwa okgenda okubikka zeezo ennyanga zeezo zibikkeko ekitundu kiri ekyobukambwe ekyekinnya okireke emabega otandika okutambulira ku kitundu ekyowaggulu tulina ekitundu kyowansi mu ttaka tulina ekitundu kyowaggulu ku nsi kuno kwe tutambulira otandika okutambula naye ng'omujje mbwawalumbe azze mu bwabulamu obwabulamu yensi eno kwe tutambulira eri abatambulira ku nsi kuno naye ng'atambulira mu bunnya naye nga tamanyi kati be bamu abaloota ebinnya okitegedde oloota envunyu bintu ebyenjawulo toyi ndooza ngikuwaddeko ekyokulabirako era ogitegedde toyi ddwaliro ntegeera ntegeera naawe ntegeera nfuuke mukwano gwo ntegeera tutambule nga babiri oyo kabaka bati waagamba ntegeera manya ntegeera nzaani tutambule babiri ntegeera nkuggyeko amagombe ag'obubi tutambule babiri okitegedde ye nannyini magombe ye nannyini mpuku ye nannyini binnya okitegedde abazungu gwe basinza nga kristo lwakuba batukakatikako madiini gaabwe gaali gaabwe eri nga naffe tulina engeri gye twamanyamu yesu naffe tulina yesu tulina engeri gye twamanya oyo ye kabaka bulamu okitegedde ntegeera eri gwe basinza nga kristo ye yaleka ennyanga ye yaleka empompogoma yaleka entaana etalimbikkeko okitegedde
erigwe basinzanga Kristo okitegedde ebintu ebyenjawulo bwebityo ntegeera ntambule naawe manya ntambule naawe mpe ebyange ntambule naawe nzija mu kitundu kya walumbe nzija mu kitundu ky'obunnya ntambule naawe ku nsi okitegedde ng'oli mulamu otambule ng'oli mulamu nze bulamu nze kkubo nze mazima okitegedde ntegeera tegeera nkutambuze bulungi mu nsi nga buli ky'okaba kyonna ojjanga n'oŋŋamba nja kikolangako buli ky'owulira oyagala kyonna jangu ombuulire ewakuluma wonna jangu ombuulire okitegedde osigale ku loopa wange oyo ye bulamu bwate wayogera kati ye ttooyi ttooyi waggulu nnyumba omaze okussako siraabu osigalidde kunona kimu ttooyi otegedde osigadde kunona kimu ttooyi buli kintu ekyobulabe kyonna akulekerawo akannya katono ke kannya muoyisa bbi ekyobulabe onookyejjangako n'osigala ng'oli mulamu buli kyabulabe ky'onoofunanga onookireetanga n'enkimira namumira abaasigazza akannya katono nnyo mwogenda n'osuula kasasiro ye namumira envunyuuze wansi zo zisigala zirya osigazawo akannya katono ttooyi njagala ngikunnyonnyola akannya katuli katono nnyo buli ekikusobera kyonna w'olemereddwa wonna ojjanga kannamumira kasigaddewo katono omuntu tajyamu buli lw'ozimba ttooyi n'ogiteekako siraabu n'oteekawo akannya w'ogenda okupamira omuntu tojyamu kyokka ate buli obeera ng'oloota ebinnya nga tobikkanga kabaka ekinnya kiba kyasamye omuntu ng'ojyamu ekinnya kibeera kibanje ewammwe abaana abato n'abakadde n'abavubuka bonna babeera bafa mubeera mugenda mutyo ebijja osanga ekijja maka g'omuntu nga kiringa nga limbo mu famire zammwe eyo mu bajjajjammwe nga biringa limbo ekinnya kyasamye abaana bakifunako obubaka baloota ebinnya ebirimu enzikiza ebinnya ebyassaako ebinnya ebyensonde nnya abaana baloota emirambo baloota abafu baloota akisidenti ebinnya nga birimu amazzi birimu n'enzikiza ebinnya byasamye abantu bafanga bwe balabye bikka kabaka ekinnya ky'obadde olaba kifunde kasigale kannya katono kutwalangayo bizibu ttooyi batwalayo bizibu ova eno ng'emizi gikuluma emizi gyasuze gikuluma mulimu abantu abasibabbye ekiro okitegedde oluddukano walidde amenvu walidde emmamba walidde biki mulimu abakazi abalyaguzibwa n'abaami abalyaguzibwa omwami n'ava mu tawuni alidde emmamba yagenze mu wooteeri yalidde obutunda yanywedde akaseera yanywedde obuugi ku makya amata ate amata gamu olusi gabeera gaasuzemu mu firiigi kati najja alyaguzibwa mulimu abaami abalya nadde waka nga kabuto kanene gwe n'olowooza mugagga kumbe kulyaguzibwa eri akabuto kanene kasongodde eno ate abaami abamu ab'obubuto agenda n'ajjamu empale n'akusobera okugulu nga kulinga nga akati eno olubuto nga lunene kati abo otuuka mu ttooyi no atuuka awulula buwuluzi kiwale okitegedde atuuka awulula kiwale bwaba mukazi bano akazi abakula batakyayambala mpale yaabo abikkula gusikaati okitegedde avudde eno nga mulwadde olubuto olumuluma buli kimu kimuluma asinda businzi natuuka nabikula gusikati ku mugoguwa okitegeera ttooyi yensonga lwaki muziroota kansubire nti otegedde bulungi ekigambo kya ttooyi yensonga lwaki muziroota yandi akati nze ni musomesa nkusomesa nenkusomesa nenkusomesa n'otegeera kyemba ntegeeza kale kakati ndoza kansubire nti otegedde bulungi weewaawo kangende ku butuntundu bw'osigazizza ate nabwo mbunnyonnyole weewaawo bweza nnyo bweza ddala yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.